Wanga tugamba nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri owangale Ayi Ssaabasajja ne Nnaabagereka agerekere eggwanga era twagala okwebaza n'Obuganda bwonna okuba nga butukuumye bulungi nnyo era ne buleetawo enkwatagana wakati w'Abaganda ate ne tribe oba n'eggwanga endala kubanga eggwanga oba tribe Buganda ye kyasinze okubanga eriwo coming ng'ekwatagana ne tribe endala nakyo bakijulira tribe endala so Ssaabasajja Kabaka owa Buganda tubanga tukweyanziza nnyo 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 olwaleero nno olwaleero ge mazaalibwa ga Kabaka Chwa abasinga bwe njogera ku Kabaka Chwa muyinza okubanga temumanyi naye nga weri nti kankutirizeemu kati ni abeera Ssekabaka Ssekabaka yakiso omukono ate kati olulimi mbadde nyinza ate mulwe Masaka Ssekabaka Chwa leero mazaalibwa ge it is his birthday naye nga engeri keri nti leero byafaayo bye leero mazaalibwa ge tugenda kumenyera ku byafaayo bye Kabaka Ssekabaka Chwa yani era gwe abadde nga okiwulidde gwe omulundi ogusooka abo abaana kati nga tebamanyi bya buwangwa tebamanyi bya nnono olwaleero tugenda kutemeratemeramu Ssekabaka Chwa yaani era kensaba wetandikira awo nga sinagenda wala kana akanyomero kaweereza mukozi munnaffe Bruno BBS nkimanyi kwali awuliriza kana akanyomero kako era eno program ngeno segment ya ebyafaayo bya Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri njikuweereza mukozi munnaffe ndi muzukulu wa Mugema Amanya Ssegawa Sharifu neddira Nkima Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi wangala ayi baffe gusinze leero ennaku z'omwezi oba leero munaana omwezi gwa August lunaku Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri we yazaalibwa Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri yazaalibwa ennaku z'omwezi yazaalibwa 1896 munaana August era yazaalibwa Mengo mu Lubiri e Mengo taata wa Ssekabaka Daudi Chwa yali Basamulekere Mwanga bangi kumwe Mwanga mumujjukira Kabaka Ssekabaka Mwanga mumujjukira si yaleeta abazungu Mwanga abazungu bajira ku mulembe gwa Mutesa Mutesa yasooka Mutesa yasooka Mutesa yasooka yaitata wa Ssekabaka Mwanga Ssekabaka Mwanga yaitata wa Daudi Chwa Daudi Chwa nazaala Mutesa owookubiri ono aliko ono Mutebi ono Mutebi oli Mutesa owookubiri yali first president wa Uganda bade ngenda kwewuunya nti omwami ono nga addabuto buli kiseera era addabuto Kabaka takula naye kati omuliza waffe leero ngenda kutemera ebyafaayo bya Ssekabaka Daudi Chwa Ssekabaka Daudi Chwa kumwe bangi muzze muwulira muwulira Kabaka w'ettoolo mu Kabaka w'ettoolo yatuula oba yatuuzibwa ku Nnamulondo nga muto yali myaka esatu naye Ssekabaka Daudi Chwa yatuula ku Nnamulondo nga alina omwaka gumu nga wa mwaka gumu nabeera Kabaka era Ssekabaka Daudi Chwa nga bwe nkunyonnyodde yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 8 August 1896 mu Lubiri e Mengo yali mwana wa kutaano owa Danielo Basamulekere Mwanga owookubiri era nga Ssekabaka Daudi Chwa yafuga Buganda mu myaka okuva mu lukumi taata we yafuga Buganda okuva mu 1889 okutuusa 1888 okweyongera 1887 omutabani we yakwatira entebe eno maama w'ono ayitibwa n'abakyala Evelyn na kulabako era nga wa kika kya Ngabi omanyi Bakabaka bonna yeddira kika kya maama we tejja kika kya taata Bakabaka tebeddira era mu Buganda buli kika kisobola okubeerako Kabaka buli kika kisobola okubanga badde mmanyi waliwo ekika wekirina okuba nti kati ab'empologoma nga nzibwe ndi musajja wa mpologoma nti fa abafuga nti oba ab'enkima bebafuga kati Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yeddira nkima aliko kati kuba maama ye yeddira ki yeddira nkima Ssekabaka Daudi Chwa maama yali yeddira Ngabi ekitegeeza naye yeddira ki ekibaakomba olw'okuba taata wange Ssekiziivula Jabo Omugenzi yali yeddira nkima nti nange nnina kweddira nkima nga ndi Kabaka
Mama wange bibere no mubakopi mama wange cheyedia che chidushembera nino okwedia ngakabaka ngakabaka kati feno mubakopi nituwanga tutwala kya tata sitsagala kwese chigambo cha bakopi banna abuza afi bajja tutwala bubi butuli mubakabaka ubakabaka obato limulangira oba mukopi Aisho olulimi bwe lulimi osoberanga toli mulangira nenga gwo mukubagagga mukopi second class kakati uri ndo nelowa wano msajja kirumira sie chairman wabagagga kwagala bwagenda mu lubiri abera mukopi kubanga tali mu lubulu abalangira echo bwikito waka waka bwe buli era kati naffe sigamani tuli bavu tuli bakopi Tuzi tuchitwala ate mululimi luliro tumanyiti ya ono mukopi tava kake. Tulina ekike ekyobulangira n'ekike ekyobuki ebukopi mu Buganda wali ebike ebi bibiri ekika kya bulangira na kya bukopi kati ffe tweddira ekika bakitaffe we beddira olw'obukopi bwe tulina tetuli mu bulangira ekyasinga mu Buganda akiringa essaawa zino awagudde mu kwa kale kikafuwe siyisiza mulangi mu mbejja sangalyambogo maaso naye nga wagudde mu kwa ne mbeera nga sangalyambogo yabeera kuwasiza anti wulira n'omala ogwa mu kwa ne sangalyambogo sangalyambogo n'akusiima si gwa muwasa yakuwasa yabampasiza kuba abeera asiimye okuwasa gwe kikafuwa ze ni musajja omumbejja yawasa mu Buganda Mubuganda mumbeja ya kuwasa. Yes. Mubangu wa denga guwa ina sente zimu singa kwa. Tukuliko sente mumbeja ya wasa. Ye ya wila kuwasiza. Naka baka wasimu obusimi. Aha. Simi okula vikake ili Mubuganda. Oh. Kabaka ni wajia kumukologo. Habila asimi. Habila agabude. Na agabula. Katudeyo mubiafayo. Oba akatema kafe. Oba unakula lero. Kabaka Daudi Chwa okubiri ngawe nkunyonyode afuna entebe mu mwezi gwa Agosto 1897 mu musambu oluvanyuma lwa tatawe Daudi oba oluvanyuma tatawe Basamulekere Mwanga okuwangangusibwa mu bizinga bya Sessels yawangangusibwa omanyi Kabaka Mwanga yafuna ebizibu bingi nnyo nga afuga Obuganda yawangangusibwa nnyo yajibwako ku ntebe baganda bene bafunga ko aina maane bamuzza olw'ebintu bye yakola ebibi Sijja gamba nti bibi. Kabaka takula bibi. Kabaka tasobya. Bakite ye yatta abajulize. Kati abazungu baneno. Omanyi teri kintu muzungu kyakolanga talina watafunira ng'omuntu. Abazungu bo bwe batyo. Kati Kabaka Mwanga asoka. In fact we tuligenda byafayo bya Kabaka Mwanga nja kunyonyola. Asoka akwata atwalibwe egundi. German East Africa yitwa Tanzania oba yaliko Tanganyika isawa za lero watu alibweyo afune ngeri ya duka yako mawo Uganda Uganda badamba muwangu salamu twali sesels mu bizinga bya sesels watu alibweyo kuba bino bisere byasoka bamujjako baganda bene bafuga niba baye yafuganga yo mwezi gumo niba yafuga imezi esatu until mtabaniwe chwa Chwa Daudi okubiri Sekabaka watekebwa mu ntebe ngaina omwaka gumu goka Sekabaka Daudi Chwa jukira capital city ya Buganda obekibuga ekikulu ekya Buganda Mengo ngawo uli ya capital city ya Uganda ni Kampala capital city ya Kenya Dodoma capital city ya America Washington capital city ya South Africa Pretoria capital city ya Ivory Coast Abidjan gamba capital city ya Buganda ye Mengo tiyachusa kibuga kinyala yasomera King's College Buddo nonge nga isomero ino lina ebyafayo bingi ebyafayo byobakabaka eranga Sekabaka Daudi Chwa nga wenkunyonyode yakola ebintu bingi nyo nigwe olowoza umwana ono mtu yasobola atya ofuga Buganda soko tuwe kubyafayo ino ngoma nomuntu za irango mwana omutota kola bintu byakito mwana omutono ngawe mwala bakabaka wetolo ibamba iguru ne kati yakuze kabaka wetolo bamwita omukama we yafugira tolo yali ayambibwa hapo aina bayambi nono Sekabaka Daudi Chwa yaina abamuyambako
ngafuge ebiseera ebyo kubanga omwana omuto yenna yayita ajja kumalako kiringa oyinza okugamba nti emake Katonda akutte kanewereka example tatanga omugenzi mukama mulamuza ekisa yonna gyali nti Katonda ajuludde kitange nga muto nga ndi muto ndi mwaka gumu tatange naleka ebyobugagga nagamba ati wagenda obisikira ng'omuntu ng'omwana omuto mbeera sisobola kuddukanya bizinesi za kitange bwojja kuzirya ziggweo oyagala kulya swiiti oyagala kukola ki ng'omwana omuto bwabeera kati mbeerako n'abayambi abagenda okunyamba okubeera nga banyambako okuguidinga n'okubeeranga swiiti bagamba ajja kulumya amannyo n'okubeera ngenda tambuza buli kimu Sekabaka Daudi cha yaliko abamuyamba era nga katikkiro ebiseera bye yaliko ogwe bayita Apollo Kaggwa Apollo Kaggwa bangi mu bawuliza baffe mujjukira mu 1900 Buganda Agreement yali mpaji luwaga oyo kwaliko Lazarus Mugwanya kwaliko Mbogo Nuhu kwaliko Zakaria Kizito Kisingiri abali abebitiibwa abayambako Kabaka ono okubeera nga afuga Buganda okuva wansi n'agifuga okutuusa we yakola ki we yakula n'abeera nga asobola okwesalirawo kubanga yeetengerera nga omuntu ono wa Buganda Kabaka Daudi Chwa nga we nkunyonyodde ebyafaayo bye musajja yali w'amagye Kabaka Chwa Sekabaka Chwa in fact ne mutesa namaje ne mutesa okubire ne yakolako mu maje ga Bungereza ate yali wamani Queen Elizabeth ya mwana kitiwa kyobwasa ali musajja mukumuka mu byemundu olaba mu maje bakwetike kitiwa ekyo kyobwasa kyasa kubanga president waffe generali Why came seven? Many people just say by your magic. Chafield Marshal. Field Marshal. Hey. You want to be Uganda to Chirina, Chakoma, Bulembe Guamin. And the Dunafuna era. Rosangana Muntu go by it a generali. Awewunya, what generali we. Kati mu Agasti, Kumurenda, Kumi Namwenda. Sekabaka Daudi Chwa Yafuna, Chitiba Chakomishona, Mumajega, Bungereza. Yanayali mu Bungereza. Nenga Bungereza waneno omanjukira abangereza ebiseera ebyo Uganda was declared a British protectorate in 1894 kugamba twale angirira okubeera etwale lya Bungereza mu 1894 era abali mu primary nga okola social studies bakubuuza in which year was Uganda declared a British protectorate it was in 1894 Lukumi runana chenda mwe tano. Chenda mwena. Kati onalinya kuntebe. Sekabaka alinya muntebe kubera nga afuga Obuganda. Lukumi runana chenda musanvu. Sekabaka Daudi Chwa. Nga yukunyode mulukumi renda kuminena. Afune chitibwa cha komishona mu maje ga Bungereza. Bongera bamufula kapiteni. Mu enaku z'omwezi nga 22 September 1917 alondebwa okufuuka kapiteni era alondebwa okufuuka komishona okubeera nga yali adumira ejje lya St George mu 1818 yali alidumira wano mu Uganda sebweru era yayongerezebwayo n'afulibwa Knight Commander mu majje ga British Empire mu 1913 omwami ono oba Sekabaka Daudi Chwa Yazala abana asatu mu mukaga. Sekabaka Chwa. Yazala abana asatu mu mukaga. Kwaliko abalenza 22 n'abawala 16. Yakola kyamanyi okuza mu Uganda. Sigenda kuwa listi yonna ya abana baneno yazala. Naye ngenda kulondamu alenkizo. Mwana eyasooka gwe yazala Eva, Irene, Alice na Lukwago. Yamuzala enaku z'omwezi nga 15 December 1915. N'azaala Mary nambalirwa mu enaku z'omwezi nga 28 August 1916. Sekabaka Daudi Chwa yazala abaana 36. Kanonderemu ddala asinga okubeera ow'enkizo. Ye Edward, Frederick, David, William, Mutesa, Walugembe. Manya ina manji. Omumanyi. Tuddiremu. Edward, Frederick, David, William, Mutesa, Walugembe. Omumanyi. Sinza kubanga simumanyi. Naye tulambulire. Ye tata wa Kabaka kati aliko. Wankizo nnyo. Ye yadda mbigere
nga Ssekabaka Daudi Chwa akisizza omukono. Era nga Edward Frederick David William Mutesa Walugembe yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 19 November 1929. Ssekabaka Daudi Chwa nga we nkunyonyodde yafuga Buganda okuva mu 1897 okutuusa 1939. Yalinya ku Namulondo, baba muteka ku Namulondo mu August 1897. Era nga we nkunyonyodde yali wa kika. Jukira nkunakunyonyodde mbu yeddira kika kya maama we kyabeera yeddira ekyengabi. Yali mwana wa kuna mu bana 16 tebe yali yazaala. Ssekabaka Mwanga Juke yali yawasa abakazi 16. Kakati lwaki tebasikisa first born? Ebintu bya Buganda si buli muntu nti asobola sika. Essaawa za leero batugambanga nti nno Kabaka yazaalibwanga n'obulo mu ngalo. Bituufu? Ebintu ebyo byali bya ngambo za bwabantu. Nja kudda muntu ule nkola okunoonyereza. Nja kubeera ne munnange Bruno. Naye nga sirowooza. Tujja kikwasaganya babiri tunoonyereze ebyafaayo bineero tumanye ebintu bya Buganda. Kugamba kati awuliriza Faith City Radio. Junju ya mutabani wa Kabaka omukulu. Negoloza ya agendo sika. Ani agendo kusika? Semakokido. Semakokido ya sika? Ya agendo sikira Kabaka. Ya agendo fuka Kabaka dako. Sibuli muntu nti osobola fuga Obuganda. Era sibuli muntu nti osobola fuga Obuganda. Nga we nkunyonyodde yali mutabani wa Mwanga owokubiri. Nina abakyala Evaline kulabako. Yafiira mu lubiri esalama. Esalama wano. Yafira mulubiri esalama enaku z'omwezi nga 22 November 1939. Era nga ebiseera ebyo Kabaka yalina emyaka 43. Yali ye Kabaka owokusatu okuziikibwa mu masiro ge Kasubi. Kabaka yasooka oziikibwa masiro ge Kasubi yali Mutesa. Mutesa yasooka ye Kabaka yasooka oziikibwa jukira nkunyonyodde Daudi Chwa ye Kabaka owokusatu oziikibwa masiro ge Kasubi. Ekitegeeza Kabaka yasooka yali Ssekabaka Mutesa yasooka. Kabaka owokubiri ziko masiro ge Kasubi ye Kabaka Mwanga owokubiri. Ssekabaka owokusatu ziko masiro ge Kasubi ye Ssekabaka Daudi Chwa owokubiri. Owokuna ye Mutesa owokubiri. Bakazika Kabaka bana masiro ge Kasubi. Ate bana balala waliwo ne yakola efujjo lingi twamusomako ne mukatabo Bemba Musota. Bemba Musota kati wendibeera nkola history oba wendibeera nkumulisiza ndowooza mu byafaayo bakabaka oluggya omanyi bakabaka mamika bakafuga Buganda. Ono Ssekabaka Daudi Chwa yali wa asatu mu bana. Kitegeeza Ronald Muwenda Mutebi Ssekabaka aliko Mwangala Ayi Ssaabasajja Kabaka wa asatu mu mukaaga nga alamula Obuganda. Iwaza tu mukaga. Kitegeeza tuyina abantu batemera atemera. Okuva kwe yasookera ddala. Okutuusa kwaliko kati. Awo nga Bakabaka. Era njagala okutegeeza oyo yenna atuliza ku Faith City Radio. Sindika obubaka bwo ku namba zino za WhatsApp. 0708051627. Oba osobola okusindika obubaka bwo buwandiike ku 0708051557. Oba ku namba yange ey'obuntu ajye ntambula nayo eya 0704151577. Nawe wasomere namba ya WhatsApp. Sijaba wa namba yange. Wandira yadde enamba ya WhatsApp. Ayagala okunfuna genda ku mukutu gwa Twitter Sega Sharif Official. Oba ku mukutu gwa Instagram Sega Sharif. Oba mpereza friend request Sega wa Sharif. Onsindikire kibuzo kyonna kyoyagala. Nenga aneetaaga ansaye kwejja emikutu. Ntwagala nnyo abantu okubamanyisa. Engeje tuli nsumulise. Kituufu. Twagala okumanyisa buli munsi. Tugenda na kusawo gundi ng'abawuliza abaffe batuweerezanga ebibuzo bye baagala nga tuddengamu. Tugendere nnyo kubawuliza abaffe kye baagala. Baagala kumanya ki. Tugatandika okuwa ku byafaayo. Tugatandika okunnyonnyola. Tugenda nnyo manga g'abazungu naye ffe wanene waka. Tumanye ebyafaayo bya Uganda Buganda ng'ensi. Tugenda bikolako. Muliza wa Faith City Radio. Bebe byafaayo bya Ssekabaka Daudi Chwa. Yalinya ku Namulondo ng'alina omwaka gumu. Yafugira Buganda oba yafuga Buganda emyaka egisukka 42. Webale kubeera muliza mulungi wa Faith City Radio Bruno.
mukozi munafe mpweza salute era nkwebaza omusugundi professor Senoga omukozi munafe era webali mpweza salute mwena bakozi banafe Momo Sharoni Innocent webali kuuliza producer afe Alan tukwebaza byonabyo okola MD wafe Mainja James webali kubako omusumba Joseph Senoga webali kuuliza radio enene webali kubako ate nebaza bakozi banafe omanyi wabayo registration zezimu ngakola ko nenga tajiuliza mbebaza mwena Karolene Udine South Africa webali kubako mchala topista webali kubako Aisha Mwenyango webali kuiza Arafati Alia mwena mbebaza mwebali dala kubako Faith City Radio mwebali kubako mwebali jeko milako Faith City Radio badem program tumulise nsigade nchari Segawa Sharifu muzukulu wa mwena wanzindagalo kubanga mkubaza kugowe na badeye kumideko Faith City Radio program mweno tumulise vila obulidu na kolomu kaga kufa kusawa kuminabi ili paka sawa zino eziweze ayemo kitundu wetubanga tutukinyukiramu atiba nafya njagira kubaza mwana babadeko Faith Dubai njagira kubanga nkubaza babadeko njagira kubanga nebaza ko Aisha babadeko Karoja babadeko namuna mwana babadeko sinza kubanga mamalayo njagira kubanga nebaza ko ate CEO wa company na ma pastor Richard iranga ye lead pastor wa Faith City Church njagira kubanga nkubaza ko lo mtima mulonji katonda buya kuwa njagira kubanga nebaza ko ne manager wange James Mainja ni supervisor mpozi nabakozi bonna abalala aba Faith City Radio program nyingi zicha jana yinzi mbatele doano umuka makutunda takwa mira mpera bankumire yinze MKGT watusinka nae kwa Saturday ja